Yakatandise bwati olwaleero nga bagamba 20th Century Fox bwe bakakutuusizaako Positive Video Juniors Production, Mcus Digital Studios. 20th Century Fox, a news corporation company. Wabula tebazze bokka, nga bagamba n'aba WWE Studios nabo begasse wamu olwaleero kwanjulwa kwa sinema. Colombia is the world's Agamba nti Colombia recipient of y'emu ku nsi ezokubiri ezigezaako okufuna obuyambi bw'amagye okuva mu Amerika. $1 billion a Era nga kigambibwa Training. nti America espendinga almost million dollar nambirya billion dollar emu nambirya buli mwaka America's ng'egezaako otendeka basooja ba Colombia, guerrilla mpozi n'okugezaako bawa ebisse. by their Spanish Era nga kigambibwa they waliwo abalwanyi 50 year abandibadde ng'abayiikira ba Colombia abakazibwako FAK Colombia. oba FAUK. Their tactics include bombing, Era nga kigambibwa tactics zaabwe ze bakozesa okugezaako okutta abantu mulimu ebintu ebikozesebwa nga muta, okuwamba, okulya ez'obulyazaamaanya n'ebisigadde nga bw'omanyi. American soldiers are frequently deployed Kigambibwa nti basooja ba Amerika bagenze maaso n'okuteebebwa mu bifo bya Colombia ogezaako okwewala ebintu nga bino. has posted over 70 million Era nga kigambibwa n'Amerika yateekawo reward ya miliyoni 70 singa wabawo aleeta information esobola okukulembezaamu omuntu yenna okukwata omukulembere w'abafak. The Colombian people frequently take to the streets to Wabula kabaka agamba brutal methods nti abantu ba Colombia batandise okugezaako okujjula ku nguudo for the nga kye bakola kwekalakaasa olw'ebikolwa bino ebikyamu eby'abasajja ba FARC bye bagenda maaso n'okukola, kubanga bangi bacunyizibwa. Although with this massive cocaine revenue, Era ng'agamba nti okutambuzibwa kw'enjaga engeri gye kujjudde eyo mu Colombia, most modern kigambibwa kino kireetedde terrorist organizations abayekera okuba nga bafuna ebisi ebyekika ekyawaggulu n'okugezaako spendinga ssente mu bintu bingi nnyo ebikozesebwa okulwanisa. Waliwo annyonnyola nnyonnyola ku kikwagana ne Colombia. Kalina omukasyaku yakugjayo ne bakuza erudda. Njagala olabe twolekedde kayitibwa Behind Enemy Lines. Ku luno twolekedde Colombia. We got movement on Lago. Anti banaye tutandika okugezaako tambula target yineze. Waliwo abasudde enkesi bali ka stake out, balina gwe batambulizaako amaaso buli wadda. Loodi kyava muteekako ekitangawaaza anti wuno omulengera. Bravo, what is your count? Gweomubalira bbanga kyotuuka eyo? 2, 3 minutes to full count. Kiyinza otwala kwegamba eddakiika nga 5 n'obutasukkawo. Ok, kabaka yuna asembera. Waliwo abatumbavu se baba bamutambulirako, tetumanyi bakulya kitongole ki. Nagambye kwanjula kwa sinema. Bano kwe kutandika otambulira waggulu pembeeni. Njagala olabe. Eh. Loodi ino yetafu ayasembera busembezi. Down. I got him. But if I engage now, this thing blows wide. Yuno muyina. No choice, Charlie. Move for intercept. Yamugamba tewali kyakusalawo, Charlie, kwate ekkubo, gezeko okumuvinga tu interceptinge. Ok, kabaka bw'atuuka wano. Charlie, abort. Abort the mission. Oli yamugambirawo abort nga tomulumba, wakyaliwo kyakola. First rule of engagement: always know your target. Bagamba nti amateeka g'okwenyigiramu, etteeka erisooka, rules of engagement, always know your target. Kwegamba akaseera konna gezaako okumanya ekyo kyoba oluubirira. Okitegedde nti butereevu n'akwata ekkubo n'abako wayingira gwe badde baagala okukwata. Kati balina osooka otaayiza. Njagala wekkaanye ono najja pembeeni. Kabaka yuna ayingidde munda, bamutaayiza dda. Kyava asooka ajjako buwaani ba surprise. Kakayino bano bonna bacapiiri be bali mu magye ga Navy SEAL aga US. Badde baagala mukolako ka surprise leero birthday ye. Katonda watu, bacapiiri bonna bwe bali. Njagala olabe bamuleetedde ne bumaama kano. Kyava akeetika paka mu bbanga. Kyekyo wafwe nga bagamba ayitibwa Lieutenant Sean Maclean. Ayagala Amerika, abakazi bamwagala, ali naye abaagala. Lieutenant Sean Maclean wa Navy SEAL. Ono ayitibwa Master Chief Carter Holt. Kabaka amazaalibwa amasufu eyitibwa Team 7 eya Navy SEAL. Baana balina okujaguza olunaku lwo olw'amazaalibwa. Kaali kaseera kasanyu. Njagala olabe. Enguliko ekwajja. Ono bamuyita Petty Officer Greg Armstrong, ayagala Yesu ng'ogasseko ne Calvillage. Wabula Petty Officer Steve Gaines, kano kasolo kamusomesa paka akaseera akayita emabega mbu yadetonatinga iPod ye. Ono ayitibwa Chief Petty Officer Kevin Derricks, asobola okutta nga akozeseza 9V battery. Wekanye baleeta keeki kwe kugiteeka erudda, kumanya nga bano batumbavu abawedde emirimu. Basooka ne bayimba. Ono ku keeki yakoleddeko kojja mu kifo ky'okuleetako obubiriti, ye yateekako buteesi kojja kojja, ate baleeta fire extinguisher okuzikiza. Kale yo keeki tejja kuliika. Abanaye mukakane. Kirungi kasita waliwo ebyokunywa, ne bajja batosiige n'ebyokunywa. Oli omutumbaavu sebo ye mu kifo ky'okuteekako candle yataddeko kojja. The element of surprise when surveilling from a tall street. Ono yabagamba nti element ya surprise mu surveilling temulina gezaako kwega, mulina okwewalanga ebisiikirize. Kino bwedda kiri waggulu, kumbe ye alaba ekisiikirize kyakyo. Kakayo twavayo ne bakusa ebbali maserengeta ga Amerika nga bagamba Bogota, Colombia, gye tuuse ku mulundi guno. Juyira batunyonyole ku kikwaga ne Colombia, era nga batugambye nti Amerika kumpi buli mwaka eteekamu biliyoni nambirira eya dola mu kikwaga n'abajasi ba Colombia, pozi kugasseko n'ebisi bye babakwasa ogezaako okwewala abayekera bayitibwa baFARC. Lengera waliwo kabaka asimbya mu kaseera ako kyava ajja erudda. Yasooka n'abuuza kano kagula meka, bamugambirawo 9. Alina omukazi ngugasseko n'omwana omuto omulenzi kato bakawa kafuwemuko lodi. Alengera bali mu bulamu obweyagaza, obulamu obwessanyu kamala kyebava bayitawo. De pronto termina en orquesta. Oba osanga alibeera orchestra nga jjajjawo omusajja kunu. Nedda, oyo omwana ajja kuba omuzanyi wa ddiba, ajja kuwangula ne championships eza World Cup. Ekyo kirooto kyo, anti lwakuba ndikisaawe nze yasooka n'omugulira eddiba, okitegeera? Orca, qué rico. Una, por favor. Bajja ebbali we batunda emisooli, kyava amusimba kasooli. Kakani omuto yatandika otambuza amaaso, kyava akwata ekkuba avuddewo. Toma. Anti kakani mukazi kwe kwata ekkuba agenda ayita omulenzi gyali ye. Lwodi yasigala eno emabega baabali ebbali waliwo ka USA Boot Company. Baba bagenda, daba kojja bwebaluka. Waliwo kojja namuzise yali eteereddwa mu US Boot Company, wabula yabaluka. Katonda yakubira mu radius ya kwe futi nga 8 okukakana. Mukazi wattu yasimatuka ngo gasseko n'omwana musaatu, famire yaggwawo. Akaseera katuuka nga kakuziika. Kagenda omusaatu bambi yali musajja w'amaanyi mu magye ga Colombia. Bwe batyo bayisawo mayiti. Teri kisinga kwasa nnaku kufiirwa abantu babiri bw'osinga kwagala kusya Katonda lunaku lwe lumu. Yafiirwa omutabani ng'ogasseko n'omukazi. No hay consuelo en Baabeetekka ne babaleeta ebbali. Tu amor. Lengera. En el nombre del Padre, Me del Hijo y del impuso Espíritu este castigo. Father yatandika okugezaako okuba nga asaba musatu kyamuweddeko dda. Newankubadde sooja mubaamu ebintu boyi ebisobola okukuleetera amaziga. Sentido pésame. Waliwo jene yajja n'amugamba nti munnaaye, FARC. bano abatumbavu bafako nze kakasa tugenda gezako basikula, bajja kusasulira. Entiende. Kyonna kyeweetaaga, kyonna kyeweetaaga, gezaako okumpita, tofa tobaamu kutya. Nti kale general yamugambye nti bano abatumbavu bajja kusasula ku ekyo kye bakoze. Jamás te Musatu yakwata ebbali mu nsingo keno, mu nsingo yeyinamu necklace juro yandibadde nga eya famire. Yasalawo agezeko giteeka mi alma ku mayiti ya famire ye. Está. Ye yasooka n'okuyiwako ettaka eryasooka kwe kwandibadde ng'okusiibula. Njagala olabe, nagambye tuli kwanjulwa kwa sinema. Twavayo nga bagamba US Naval Base, Colorado, California, gye tuze nateera. Lieutenant yasembera. Still got you at the desk, Commander. Fastest way to kill a seal, give him some pencils to push. Mu butuufu, okwagala okutta Navy SEAL yenna, Fight it. gwe muteeke ku meeza abeeko peso zakozesa. Bo baagala ntalo. This prison cell. Jantufulume ka prison cell kano. Okubeera mu yafesi ebeera nga kkomera gyali. Specifically, the FARC. Kiki kyomanyi ku kikolana ne Colombia, specifically FARC? Most powerful Abayeekera baayo. communist guerrilla force. Bangambye communist group ekyasize okubeera ey'amaanyi. Half the country. Era nga kigambibwa The Colombian government. nti bamaze emyaka 50 bagezaako okulwanisa Colombian government, era ng'ensi bagiriddeko waafu. Kill about 3,000 Colombians a year. Era nga kigambibwa nti ebikolwa bya FARC Cartel. bigezezaako okutta at least Abakolombia 3000 buli mwaka. Not money. Kino kyabadde kikolwa kyabwe. Bags. Exactly. So what's the op? Era nga njaga yegezaako bawa ssente. Strictly recon. Ono yamugamba nti kati operation egenda kubeera ki? In the deep jungle outside of Kono Limon, mugenda ku recon. 50 clicks south of Bogota. Kati yajja agezeko biyitiramu banne, yabalengesa ebbali abakabinja ka 7. This, yesterday, Kino kyatuuseewo jjo. roughly triple the under roof capacity. Era nga gamba mubutuufu kino kyagezezaako For a long. okutripolinga ekyo ekibadde kibeerawo akaseera kaliko n'akayise emabega. Exactly. Our job is find Mulimu gwaffe. bitch. Kwata ekkubo, genda kwekkaanya kyekyokka. Something major's going down tomorrow morning. Era nga gamba tugenda kwata ekkubo gezaako okugendayo kubanga waliwo ekyetabu ekigenda okubaayo. Get it all on tape. Wait, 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 you said Lindako. tomorrow morning? Olinga agambye enkya ku makya. Turn this up in the daylight. Kino tugenda kikola misana olwaleero. Just some rays, LT, but Ah. been way outside the lines. Simanyi nakumanya bwe kinaabeera. They went Bamu batandise dde okweraliikirira. not after. Questions? Yeah. Waliwo abuuza. What about the Colombians? Ate basojja ba Colombia banaatwegattako? Negative. Ekyo tekigenda kubaawo. Get too many hooks in with the National Army. Abafaaka balina abakesi bangi mu magye ga Colombia abeetaaga ku busente. Kwegamba ayinza okugezaako okulabula essaawa yonna ne batuttisa. Yari. Kino tugenda kikola ku lwaffe ffekka. Egenda kubeera ghost watch, kwegamba bagenda kwekkaanya bwekkaanya, reconnaissance gye bagenda okukola kuba bifaananyi nakudda. Yeah. Yes. Aha. Sir, given the extreme sense Okusinziira ku sensitivity ya mission gye batuwadde, To respectfully inform you that you are now much mu buyinza bwange nzikirizibwa ogezaako kugamba to nti mu butuufu okaddiye, tosobola tukulembera ku mission ng'eno. My ancient memory recalls Mbw'alina obwongo obukadde. thing about Obukadde bwange almost bundeetera okugezaako okujjukira nti mission zonna ze tugenzeeko mbadde nkutaasa enfunda eziwera. a half a dozen bar fights. Nkujje ne mu mabaala ng'olwana, kituufu. back 24/7, huh? Ani agezaako okulabira 24/7? Life. Ani akutaasa ggwe? That'd be you. Anti era ggwe. You damn Skippy. Ze bwe kibadde kimujereka mbwakaddiye, alina obujogoli buli ancient, bukadde kamala bakwatirawo ebyabwe. Bwetyo enyonyi yasimbula ekwate kuba okweyongerayo, wabula babagambye bagenda kukiyitibwa ghost watch oba siki reconnaissance. Baali babaddeko basojja, musobola okukitegeera. Says that it might be a meet between FARC and Colombian sympathizers. Ono yatandika ogezaako banyonnyola. Clicks east. Masekati ba FARC ng'ogasseko ne ba military Colombians, You need it. wayinza okubeerawo basympathizer. Just some hu- Kwegamba kyebanditutte ng'abantu abatalina musango. Every year we pump half a billion bucks of military aid into their region. Era ng'agamba Still coming. amagye ga Colombia bagateekamu sente ekuyanja kumpi buli mwaka. Jwira batugambye mu ntandikwa, amagye ga Colombia, America eteekayo $1 billion every year, buli mwaka bateekamu $1 billion ogezaako okutendeka basooja, mpozi ngogasseko nobawa ebikozesebwa. Central Colombia air space. Just a go! Stay on your triggers! Yabagamba beetegeke. Back! Natera ogezaako basimbula bayingire baabano. Basooka ne bawaga mu kuwaga bakabaka ne besetinga bwetyo yaggulawo. Green light, green light. Green light yiye eraze. Bwe batyo ne bakwateko bayitewo ne basooka bakkirira. Kano kabinja bakesiga mu Navy SEAL, SEAL 7, team 7, kulembeddwamu Shioni. Bayitawo wekanye. Baagala geza kumanya abafaka kati kiki bapulaninga. Prepare to release. Now! Kalino batuuse mu kafo akamu. Ne basooka bavaayo Baamerika. Rally point, bro. Naye nga kyo tebakiyitiddemu gavumenti ya Colombia. Kino baseze bagezeko kikola nga bo Abamerika ne basooka bateeka ebikozesebwa byabwe ebirala. He. Baze n'embwasi just in case. Careful with these vid packs. Mwegendereze zino zi vid packs, nazisayiningidde sebo. Bwe muzono namwe munaamanya video packs zategeeza vid packs. Ne bayiwako. Kiwedde ne kino kiwedde. Bamaze okuyiwako zino, ziba ziconnectinga paka waggulu ku satellite ne ziroka kisindika commanding, yandibadde nga commanding base bakama baabwe abasinga bwe bali. Twakwata ekkubo okudda ebbali nga bagamba ops center San Jose del Guaviare, Colombia, gye tuzze. Green and red. Kano yegenda okubeera operation center. Yes, sir. Kabaka yasembera. Hi, Commander. Ki, Commander? Like what we did with the place? Hmm? Akafo akagadde engeri gye twakaterezaamu. Me? Ya radio station kono nze kinkolera. U.S. Embassy liaison. Bampita Nicolo Jennings, US Embassy liaison. You boys better stay invisible. Balina okugezako okusiga nga bali invisible. That this is an authorized operation on their soil. Njagala mukimanye no operation teyabadde authorized ku ttaka ly'Abacolombia. Pulled up a Singa bakola ensobi wajja kubaawo obuzibu. Unagamba nti bafunye erinnya. He's been bought by the FARC. Waliwo kabaka ayitibwa Carlos nti baFARC bye bamukozesa. He's in Bogota. Ye yateeka kojja mu Bogota. Codename Alina ne handler. Potakilo. Ayitibwa Potakira. Waliwo ayitibwa Carlos Riviera, kigambibwa ye yateeka kojja eri gye twalabye baluka mu Bogota. Bano basembedde naye nga nakyala liaison wa US Embassy ayitibwa Nicole Jennings abagambye nti balina okusiga nga bali invisible, kubanga kati eno operation authorized ku ttaka ly'Abacolombia. Singa wajjawo obuzibu, ties zonna zibadde bagezako okugatta ne Colombia zijja vaamu obuzibu. Kati balina kikola nabwegendereza. Ne bajja baabo. Balina gadgets ezikozesebwa zonna eza buli kala, eza high tech. Nothing glowing. Switching to spectrum. Yayiwako spectra esobola okumanya ewabeera obuzibu. Waayi tulina ketwekanyiza, tusooke tugenda empola. Okakasa nti butereevu, kyava asongerayo mukama we. Buli kimu bakikola kasirise. Bazze kusikana Revolutionary Armed Forces, abayekera ba Colombia abayitibwa ba FARC, FARC. Ensi babadde bagishujonya kati okumala emyaka 50, era nga kigambibwa bajawuzaamu. Kati gavumenti efugako waafu, nabo bafugako waafu. Bagenze okwekkaanya okukola statistics, nga kigambibwa seba abaFARC buli mwaka at least baba basi abantu 3,000 aba Colombia. Tebereza, Amerika kyova olaba yateekawo miliyoni 70 eza dola, oyo alisobola okugezaako okuleeta information ebakulemberamu paka eri omukulembeze wa FARC. We made. Wano waliwo kakojja magnetic etu 12. Guys, I'm messing around. Naye enkadde najagidisaaminge magnetic 812 ebalula nkola ya murasha. Rendered it inop. Repeat. Maze okajjako. It's inop. Maze okajjako. Kati ndowooza tugende. Bano balengera buli kimu kyonna bwe kitambula eno ku operation center, ne batandika okuyingira munda. Raise in the objective perimeter, sir. Batandise okugezaako okuyingira ewakulu. Satellite zatandika okwekyanga, signal etandise okuba nga evaako. Oo. Working on it, sir. Trying to get another bird. Find someone Tugenda gezaako tuteeka ku bird endala oba ku satellite endala. Eri satellite sebo yekyanze, kati bakyasobola kufuna information wadde audio wadde video kuva ku basooja abali eno. Bano bwe batuuka pembeni balina osooka okulozinga wano eno, wano bwe baviiriddeko, kati balina okukwata ekkubo okuyingira munda. Laba, nasooka aliteeka kyemba. Banange, Spirits of this jungle, you caught. njagala mukimanyi katufuse emizimu mu jjangu eno. Ffe tuli kulembeera, kwegamba ekibira ffe tukikutte, ffe tulina okululumiramu. Sebo beeyita mizimu ne basooka bayingira munda baabo. Bali bataano butaano ne muganda wange. Oyinza okozesa bakusindikidde bataliyani nambirira tema. Onasooka settinga yakakana yajjayo ka map. I want Overwatch at 5. Njagala overwatch agezeko okubeera ku 5, kwegamba alina okuketera ewala yaaba yasindikiddwayo dda. Tuteme bintu byakozesa bubushayini. Kwe kutandika okulinnyalinya bashebera paka eruda. Laba ono bwagikute. Ono yagenda okubeera ku overwatch, yaba aketera wala, yababulira embeera bwe beyimiridde mu kaalo. N'asooka ategeka omudumu n'ayiwako. Bano batuuse ku kiseŋŋenge, najjo ayiweko spectrum. Spectra is on and recording. Spectrum ngitaddeko era etandise okulikodinga. Bano batuuse erudda, busojja bwaliyo. We eyeball what they get in the cookie jar. Get you on tape. Make it back in time for 2-for-1 beers on me. Ono yabagamba nti singa tugezaako okukwata ebyetagisa ne tubiteeka ku teepu ne tuddayo mbwangu ddala, abasinga ngenda bagulira ebyokunywa. Ono yamubuuza akalo kayimiridde katya. Nosy neighbors. Najja amusomere. Switching to EM. Taddeko EM. Cams. No infrared trip lines. Tebalina infrared trip lines. Going to thermal. Ngenda teekako thermal. They've got 25 sparks inside. Munda mulimu abantu nga 25. All the guards have two ways. Bagadisi balina buradio bwa two-way. Copy that. Kiwedde. Doors open. Alpha then. Oluggi ndugudde, kono tuyingire. Boys. Banange, tugende. Ekibalese gezaako kuba ka base camp kano kubanga bakimanyi ka FARC baagala kakuba bifaananyi nakubisindikira bakama baabwe kyebabagambye kye balina okukola. Wabula embwasi bazirese just in case tinga embeera eyononeka. Ono abasomera buli kimu kyonna bwe kiba kiyimiridde. Mulaba ali ku side ki, akutte side ki n'ebisigadde byonna. Yali ku overwatch. Stingray Echo, hold your position. Bogey and truck. Weegendereze, togenda nnyo, waliwo akwate ku bufuluma eggaali. Oo. Stingray Echo, watch your six. Wekaanye, tebakuyiira. Amugambye watch your 6, waliwo asplashinga. Ono n'akapima munywanyi waabwe ali wasi wanne eno. Kabaka bwamala okojowa n'atambula kerege kusa amaaso okwekkaanya obulungi, waliwo ekyamwewunyisa. It's wearing Colombian Army fatigues. Obusajja bwambadde fatigues za Colombia, kwegamba ebikosebwa bye bulina byonna bya Colombia, uniform ng'ogasseko n'ebisi. Ono yagambirawo amagye ga Colombia galabika gali compromised ne bayingira. Yasooka n'atuukira eno, baze kwekkaanya obusajja bulina bikosebwa ki. Gera otuuka eno, waliyo byakulya. Tango Niner, I'm looking at MREs. Great for waging war in your stomach. Eno waliyo bintu bikwegamba bintu byakuteeka mu lubuto, tewali nnyo kyamaanyi. Onaasimbira paka erudda nono n'asalira wano eno. Firm. Fox Shoulder Tango 1. Something feels off about all this. Waliwo ekitali kituufu ku nsonga eno etuleese. You got 25 spark hits, fairly clustered. 25 bo bakyali mu kizimbe. Noono najja Kiriyaja asooke yekkanye kiri mu kizimbe. Yo no soy de esos. Waliwo kabaka ayogera, generaali agamba tulina okugezaako okukomekkereza violence, tulina okukomekkereza obusi obugenda maaso. FARC and the Colombian Army. Para nuestro pequeño Kale ekisinga okwewunyisa, waliyo amagye ga Colombia ng'ogasseko n'agaba FARC, histórico. which means balinga abali ku peace talks, balinga abagala otegeeragana. Three books, boys. 3.000 colombianos mueren cada año. Tango 6. Tango 6. Oh, diesel Eno waliyo tanka za dizero, maintenance. galani eziwererako nno ddala. Aquí el objeto de nosotros tiene que ser obvio que estamos todos aquí. El objeto de nosotros es lograr la paz. Ono agamba tulina okugezaako okukomekkereza ebyokulwana, kubanga tuyinza okulwana mpaka mpaka olunaku lw'enkomekkerero. Y la guerra. Kaakalina obuzibu nga bunajja, waliwo abazze, waliwo abayingiddewo basojja abalala. Oli ali ku overwatch abalengedde ne basooka basonga. Bano bakyayogera, waliwo obusajja obuzze bwambadde grey ne black. Carrying heavy. Get the hell. Wai, waliwo obusajja obuzze bwetikisa ebisi byamaanyi, muveeyo ngaobudde bukyali. Bano bawaga bamaze otutuuka ku nzikiriziganya. Busajja bwayingirawo buyingizi nga busekula byasi. Laba ekiri wano, tebategedde busekusewa oba buvuddewa. Buluyingidde buyingizi, butandise kusekula byasi ne basooka bafumita bano bullet. Majje ga Colombia ngo gasseko n'agabayekera. Maama nyabo! Ono kyava abagaa musooke mulindeko. Laba kye bakoze amagye ga Colombia n'obuyekera nabwo bwonna babukubidde wamu. Waliwo eyagguka, yajja asembera, ye mutaka ono. ¡No tienes para dónde salir! Yagamba mugende mugezeko okukwata Abamerika mubatte musekiwalinga perimeters. Kigendo baali bakimanyi nti n'Abamerika mu katundu wano we bali, wabula ani yaleese olugambo? Tufudde. Ekiri ebweru, embwa zisumuludde ebyasi. Ono ali kuva wa kyabukola kuba kimu kimu. Balina kwessa bwangu, wabula obusajja bujjudde era bwetolodde. Road's clear. Wait. Wewe. Kevin, watch your back. Ekyasi kifuse, ekyasi grenade, ne basooka balya kavu eyo nebalula wawawa. Obusajja sebo bulina ebisi byamaanyi. Kalina omusaatu ali kuva waki bamulumbye, yafumita kano n'akasa, kumba akalala kaze kuba munawake kyasi nako n'akalya bullet. Overwatch taking fire. Overwatch taking. Banaye, Overwatch naye ali mu fire, naye bamusekudde okugulu, kasekula ebyasi. Waliwo eyamufumita bullet, musatu bamusekudde ekyasi. Wabula eno kamera ekyalikodinga. Kakalino bano basiranye bali masekati awo, lwansonga abadde kuva waki ababulira mu kimu kyonna bwe kigenda takyababuulira. Kali buli omu yefaako yekka na yekka. Ono bakubye mugu musatu n'agwerudda ludi alegera shwana n'asituka, yamusaba ke wansi. Akasajja kamufumita ebyasi mu kifuba, yayita buyisa agudde. Katonda watu, kyava abanga awanika omukono wa musaatu, obulamu bugenda. Lengera yagezaako muyita naye nga wa kyava ajjula n'asooka abakuba tuki. Kalino basigadde basatu, kuliko ayitibwa Kevin. Tutandike. Munaabe bamusikasikako, obusajja buweze. Ono yasaba bafallinge back. Go, go, go! Tugende kaani, obeesoza ekibira. Come on, get him this. Abakyasima tusebo beesoza ekibira. He's not breathing. Omusajja takyase ono, bannange, munafwe munabwe takyasobola kusa. Move, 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 move! Bulamu tebuli bulungi, tugende. Who are these assholes? Ye bano bakatofali bwe baani? Time. Teri abamanyi. Backing up, be detected. Overwatch! Overwatch, come in! Overwatch, yogera. You copy? What was his last? Taking fire. Ani yasembye ogezaako mulya kuno? Yabadde akuba byasi. Oyo nalabika teyasimatuse. Babuuza Overwatch apiri waabwe yabadde waggulu nga yekkaanya. Ono yagambye alabika tasimatuse, kati tugende. Ne bayingira munda. Mbeera efuuse ezike kakayina, entambula yaabwe yiina esobola okuwajja no ku speed. Basembera kumba obusajja butayiza ne bufulumayo mukakana nekisoka kisumulula embuzi. Maama nyabu, kano akasekudde akaato bakateekako kujja gayo basaya tukiba kuva wano. Take it back to the jungle! Banaye, tusooke tudde emabega mu jungle. Yabagambirawo badde emabega mu jungle. Olunasooka asumulula wawawa, tugende nunu nasumulula, tufudde. Basajja atu babajija munda. Ono bakubye, oyo yasigala mabega. Man down! Ah, it's no good. It's no good. Ekyo si kirungi, tosobola kuddayo. Go. Tusooke tugende. Busajja bufuse kyatugende bugenzi ne busonga. Wulira embwasi lala. Basajja batu basooka ne badda munda. Aseguren todo este equipo de armamento. Ono akyali mulamu. Aseguren el prisionero. Tumugyeko ebikozesebwa bye. ¿Dónde está? Tumutwale ng'omusibe. Vámonos! Abasigadde mugende mugobere oli adduse. Anti kale bano bo bagwambadde bwambazi, basimatuse. Kati no bali babiri bokka. Bana bwe babiri bafudde, omu bamutute ng'omuwambe. Goddamn setup, man. What? Katonda watugudde mu setup. Skills. Obusajja bulina skills. Colombian Special Forces. Oba osanga Colombian Special Forces. I know something. Waliwo abayitibwa bafuwa. You right? Afuwa. Bro. Colombian Special Forces, kyokka tekigambibwa nti Abamerika be babatendeka. Green Berets z'Abamerika zezabatendeka. Waliwo obujja. Ne basooka banonya we balya kanvaali, kwe kusooka ne basirikirya okumala ebbanga. Buno bujja busaatuka buyiga. Kasemba yako tokaleka genda mbukale. Sorry. Sande masavu musaatu teyasimatuka, ye bamulirako wano ne basika mayite bagiteeka emabega. Got com. Tusooke tumugyeko communication nti kale byempuliziganya balina okuwuliza n'okumanya komanda waabwe gyabusindika. Boogera. Norris is still breathing. Okimanyi nti Kevin akyassa? The other sense, yeah. Obusajja bumukutte. What are you thinking? Kikyolowooza? That boy. Tulina ogenda okima boyi waffe, owulidde? That's definitely not standard operating procedure. Eyo si standard operating procedure, naye tugenda gendayo nalo. Amugambe tulina okima boyi waffe. Ono n'amugamba nti muna, eyo si standard operating procedure, kwegamba si byemu ku bye bajjiddeko, ekyo tebalina kikola nimune, tebasobola kuleka boyi waabwe mabega. Ye Kevin akwatiddwa akyali mulamu. Pon las grabaciones en esta cámara. Sooka wekanye kamera eno engeri gyebikuttemu otyo. Perfecto. Ono yagamba nti kisi kirungi ddala, kiro kye tubadde twagala. Bano bateesa okujja nga bakimanyi nti Abamerika bagenda kubaawo, kwegamba base beetegefu. Abamerika bagudde bugwi mu setup. Esos tíos son mejores de lo que pensé. Agamba nti basiwuzi babadde balungi, ekyo kyombawa credit. Wabula mugende musikane ba gringos abaya gye badduse. N'agamba bano abantu abali mu maserengeta ga Amerika, abazungu babayita ba gringos. Got two Jeeps, one truck. Balina jipu bbiri, emu It's bbiri. front in the Hummer. Seba, ekitumbavu kitudde mu maaso ga Hummer. I got an idea. Nze nfunye ekirowoozo. Ok, musatu yuno batwala kati aba ayita ebbali ono kwe kumusindikira signal. Waliwo akabonero kalina ku mubiri. Signal agirengedde n'asooka akkiriza akitegedde abaana bakyaliwo, balina okuyiya osobola omusimatusa omujja amatwale g'abalabe. Tuli ku Behind Enemy Lines, Junior, nga bulijjo. Bajja bagezaako bagoberera emotoka gye zidda, naye nga bakimanyi obusajja buleka bwabasindisika bulaba bakette. Kyava asooka gyeyo kamaapu. All right, this village here. Should make it there in a full day if we haul ass. We need to stay close to Kevin. Yep. Wano tujja tuukayo mu lunaku. Yeah, well, we Tulina ogezaako okufuna entambula. Waliwo akalu ke balabye akali okumpi, tugende ne bajja batandike kube kuliko obusajja obubajjirako bwe bayita bwe buyita. Anything? Mwina kye mwafunye? Checks now. Can you ping this out? Communication zikyali wansi. The ground comms. Something. Tosobola gezaako kubako kyopinga tugeze nga ground communications tosobola pikingako napaana. 8 hours. Kino kitutte essaawa 8, communication teziriiko. Ahead. I want Yeah. what's going on down there. Njagala okumanya ki ekigenda maaso munda eyo. Sí, Bogotá. Okimanyi nti waliwo information efulumye What are you talking? mu Bogota? Ki waliwo incident gye boogerako. Sources are calling it an anomaly Kalina mu kaseera kano of U.S. military forces. bano bagamba Story is still nti abatuuse kino bakiyita kuyingirira kw'amagye ga Amerika ku butaka ewaabwe. Of high-level officials of both Era nga kigambibwa ba high level officials aba Colombia basekuddwa ebyasi, babadde mu peace negotiations ng'okasseko n'abayeekera, wabula Abamerika babakubye ebyasi. Katonda watu, bano bajja. There's a phone line. Akasimu kakali. Runs right through the center of town. Hold on the fort. I got you. Reach out and touch someone. Kasimu bajja keetaaga gwe tofaayo, obeera mukakamu. Ono alina sigala wano nga yekkanya alabe ki ekigenda maaso, yalina omuketera. LT, take cover. Wayi waliwo ekkazi lyakava. Mugambe ali ekava, waliwo ekkazi. Spotted it. Ono agenda okujja nga essimu yaabwe teriiwo, essimu bagibbye. Go, go, go. Kati vaayo, vaayo, esimu bagiriddewo nga bagaza bajja bakonekitinge kagaina. Ale waliwo ekimotoka ekijja kiveri wayi. 12 o'clock. Let's Yangu, waliwo ekimotoka ekijja, soka oveeyo. Beetaaga mpuliziganya, balina okuba operation center yaabwe bawuli ekibatuusyeko neki kye balina okukola. And apparently that was rush hour. Nga bupa ku kasitole ki. Operadora. Sí, sí, hola, hola. ¿En qué lo puedo ayudar? Sir, you got a call here. Waliwo essimu. What? Eze. Hello? Alo. Sierra. Yalina okugezaako okusooka okwa code ye clearance, clearance code. Alpha Stingray. This is Deep Blue authenticating. Ze Deep Blue ngezaako ku authenticatinga, maze okutegeera naye kwe kusindika information code. Say again, we were engaged. Nkiddamu, obusajja bwatulumbye. Guerrillas took out some kind of secret peace talk. Twagenze okusinja kwegamba obutule twasikanye babadde mu peace talks. To the ambassador. Yes, ma'am. Oli alina okugenda okulaba ambassador. Take me off speaker now. Zijja ku speaker gwe waggulu. Stingray. Aha. Count. Kati bigenze bitya? Still one capture. Babiri bakubiddwa, omu awambiddwa, Call me tusigadde babiri. Stingray, confirm your last. -2, 1 POW. Firm. Yamugamba nti okonfamize babiri batiddwa, omu atwalira nga POW nti butereevu. Station on a captured asset. Babagamba bakwateko bagende ku landing zone. Reassess and mission plan a rescue. Ono abadde asaba And behind. agenda atase munne. Throw your asses on. Ono yamugamba nti kiveeko, kwata ekkubo gye Put the right way. tusobole okugezaako planning engeri ya rescue gye tunagikolamu. Lost two men. Tufiiriddwa abasajja babiri. You hearing me, Lieutenant? Ompulira, Lieutenant? Sijja kukkiriza mwenna musaanewo. Yes, sir. Anti yessebo. Proceed to emergency evac coordinates. Tugenda gezaako basindikira emergency coordinates, evacuation emergency coordinates. Son of a bitch. Gwana gwa malayi, mugambye sijja kufiirwa bonna. Son of a bitch. Kati Call, LT. ki kyetugenda okukola, LT? Knew you were gonna say that. Anti tuveeyo tugoberere mateeka. Kono nategedde ojja kyogera. Babagambye babivweko, bakwate bukwasi kubo baddeeka, kubanga teyandyagadde ate kuddamu kufiirwa ababiri abasigaddewo. Babiri battiddwa, omu awambiddwa, bamufudde prison of war. Kati balina okugenda ku emergency landing zone gye bagenda okubajja. Twadde erudda, gano ge matwale g'obusajja bwe busisinziira, naye nga ekyewunyisa tebwambadde yunifoomu ya Colombia. Sigamba nti oba bwambadde yunifoomu y'abayekera, tebunaba kutegerekekwa. Tuli mu Villavicencio. Musaatu bamwetika. Oli yagambye zino zirabika special forces z'Abacolombia. Ono aba abasekula bakuba ku mutwe. No los pares así, huevones. Amarroles atrás para que no. Mumusibenga emikono giri mabega. Llévenlo al cuartico. Mumutwale mu lumu waggulu. Musaatu ne beetika. Lengera sebo, bamanyi n'okugundamu. Kalina bamuleete nebbali, waliyo engeri ya kamera. Making you a star. Anti tugenda kufuula star. Ne bakuba. Smile for the camera. Sooka omwenyemu mu maaso ga kamera. You and your friends made quite a mess. Gwe n'emikwano gyo mwafunye mwakyankalanyiza. So who sent you here? Ani yabasindise? I'm looking for Colombian chicks. Nze mbadde noonya ku bukazi Bukolombiya. Ye bwe yabaddamu, bw'abadde anoonya ku bukazi Bukolombiya. Kaye otwadde erudda, bano bagenda ku landing zone basobole okubeetika babatwale. Afande abagambye tulina okupulaninga rescue plan nga nsufu, mumukwate kuba muveeyo. Wabula obusajja bubajjirako. Commander, we've tasked. Commander, tumaze ogezaako okufuna ekifaananyi kiikino. Bring up the evac, LZ. Njagala ogezeko okuntwala ku evac LZ, evacuation site landing zone. Low thermal. Sooka oyiweko thermal. Move your asses. Mutambule. Where's Swordfish? Ye Swordfish baliwa? Time to contact. Bajja bakontakitinga ennyonyi egenda okubajjawo. Babayita ba Swordfish. Bano basala batuuse dda mu nfo. Ono helikopita agirengedde, kyava asooka agezeko okulaga location we bali batekebwe baveeyo. Naye nga bwe batugambye mu ntandikwa eno planning, babadde kwegamba babadde balumbye, naye nga tebakkiriziddwa ku ttaka ly'Abakolombia, gavumenti ya Colombia nga tebakkiriza. Mujje, mujje, mujje. Problem. Waliwo obuzibu kono si kati. Daisy Ford, say again your last, over. You were ordered out of Colombian airspace. Kalina mu kaseera kano Without pickup. kyoba bagigamba ekwate ekkubo eve mu airspace ya Colombia. Land. Tebaako kyerondawo kakibe ki, eve buvi mu airspace ya Colombia. Do not land. Mukwate ekkubo muveyo nga obudde bukyali. Kale baba ntubadde tubalabye. What the hell's going on? Why aren't they landing? They've just been ordered not to. From who? The Colombian army. Commander, we Ono yamugamba nti babaganye okulandinga, magye ga Colombia gabaganye. Babaganye ogezaako okulandingira ku airspace yaabwe n'okubaako kye beetikka okuvaawo. Here we got company! Waayi, baliwo abasajja abazze kalina amagye ga Colombia gabalumba. Laba tabu. Jukira information yafulumye ku TV nga bagamba nti Abamerika be balumbye Peace Talks ezabadde mu masekati g'amagye ga Colombia, ogasseko n'aba FARC. Kati Colombia yeetaaga abasajja bano Abamerika. Huh. Basajja batu balina okugezaako okudda munda berwanako, basekula bullet nga badduka, wabula obusajja bungi, kyokka bakasimatuka babiri bokka ne basikanayo ka jeep ne basooka bakaleeta kaaza. Ono yamutegeka muba ekikopo wayedda ku left, yakyusa nekikuba ebbali omuti. Bino byo operation centers babipikinga. Pedal to the metal, Carter! Bwe batyo basimatuka ne badduka. You best talk fast. Ng'olina okwogera mu mangu ddala ekigenda mu maaso. Declare war criminals. When the Okimanyi kati babatwala nga ba war criminals kuva ddi? the exfil abort? Washington. What? Byavudde mu Washington, order evudde mu Washington. Criminals. We can't afford to start swapping bullets with an ally of the U.S. Ono yagamba tetuyinza tutandika kuba byasi na ally ya US oba mukwano gwa US Campaign. ow'omukago wa US. US-controlled puppet government of Colombia. This is insane. Bino byakiralu. Just from our own vid pack. Bino byavudde ku vidpacks zaffe zennyini. Issued a statement condemning the actions of the U.S. Balise bwe bagezaako okweditinga nga balaga nti Amerika ye yalumye n'asekula. Armed forces of the region. They've also released this video of a captured American serviceman. Era nga bagamba nti batadde ne kavidiyo k'omusajja Omumerika. 40 years of internal strife is now all but history. Ekintu ekibadde ky'emyaka 50 kibadde bagezaako otuteesa kiggwewo, wabula kati kigenze mu byafaayo. Men have lost control. No, Abasajja bo baluzize control kona. Abasajja bange mbamanyi. this is not right. Waliwo naabagguka bali mu masuuti babadikiryaninze nga bo criminal. Carl Dobbs, CIA, Ono ayitibwa Dob ordered to wa CIA. down immediately. Bangambye ngezeko twala akafo kano mubwangu ddala. No longer a military operation. Eno tekyali military operation. This is a high priority situation. Eno efuuse high priority situation eri Washington. Are there any questions? Waliwo ekibuuzo kyonna ayagala okubuuza? Bali babadikiryalinze nga ba war criminals. Order evudde mu Washington, ne bagamba kati bakyayagala kukolagana nabo, bagenda kubeegaana kubanga tebandiyagadde kutandika kusumulula byasi masekati ga mukwano gwabwe ally oba owomukago. Kati balina kufiirwa bano bakomando ndaba babiri bokka be basigalidde. Ono yaleeta ebyokulya eri omusibe gwe bakutte, kyava asooka abisumulula nabyanjulusa bulungi nnyo. They're tired. You Navy SEALs don't know when to give up. Manyi aba Navy SEAL temumanyi wawe mulina kupoyera. No. Colombian Army? Oli wa FARC? Nti nedda. Oli wa Colombia? Nedda. Colombian Army was also at that meet. You murdered your own countrymen. Bali abasajja bosekudde aba Colombia abadde mu meeting. Monster Babadde basajja bammwe. countrymen. N'obasekula n'obatta. Yamugamba nti abo tebaba basajja ba nsi yange. Omusajja alina akolagana n'abasajja bano aba FARC aba alina okuttibwa, basimutwala nga musajja wa ku nsi yange, aba alidde mu nsi yange lukukolagana n'abasajja nga abo, n'afuluma ebweru. Bano basajja batu batuuka ebbali mu kaalo, ebintu byononese. Kakano no Amerika egenda kubeegaana, kwega bajja kitwala nti bapangisiddwa basikifak, ne basooka bafuna ku buvaazi obulala kwe kuyitawo. I think it's empty. Let's secure the site. Yasooka neyekanya akafo konna n'akatambulizaamu amaaso bwatyo n'ayitawo paka munda. Everyone, Bafunye zino ez'abasiviliyani. This is awesome. It's like junior high all Mwana, bino byenyambadde ninga ali mu junior high, tosiriwala. so Olwo kyava ayiwako TV. Equipo de militares norteamericanos han ingresado al país. Kuliko ayogera. It's the Colombian president. Ono pulezidenti wa Colombia eki? Su misión, evitar Alabika munyiivu. pláticas de paz en Ayogera. de nuestra Colombia y la FARC. He's calling us assassins. Atuyise ba assassin ffe, ssebo. Military hit squad sent to derail the peace talks with Agamba nti ffe tuli ba military hit squad abasindikiddwa ogezaako okutta peace talks ezabaddewo. That's not even off our vid packs. Ezo tezavudde ku vidpacks zaffe. Stop. They wanted us to take the blame for it. Lo cual quiere decir que nuestra Colombia N'akologa. Now he's saying we did it because the U.S. believes Kati agamba nti twakikoze ffe ba hitman it's a problem. mutugezeeko okuleetera US ebeere nga eri dependable eri Colombia. Kwegamba Colombia banga lyonna nga yeesigama ku US ogezaako okutaasibwa okuva eri abafaaka. The Colombian army hit its own peace talks. Abasajja ba Colombia bennyini be beekubidde eddembe lyabwe, sifa abasekudde. Kati abo ne batandika okwekyankalanya ku kubo, bagamba nti Amerika bagikoye, eva ewaabwe. I agree. Then we're gonna Bwetuufu tugenda tutaasa ekyapiri waffe kona, ekyo kyenzikiriziganyako. check the radio. Sooka okebere rediyo olabe bweyimiridde. Kati olugambo lufulumye nti bano ba hitman basindikiddwa Amerika, Amerika esobole okusanyawo peace talks ezabaddewo, nga kyeyagala Colombia ebe nga yesigama ku Amerika bbanga lyonna, kubanga Amerika ereeteka mu Colombia sente nyingi. Kati nga zino peace talks singa zibawo mu masekati ga Colombia ng'ogasseko ne FARC, kiba kitegeeza tegenda kuddamu teekamu sente, tibajja kuba bacapiiri be. Ono yeyasimatuse jeno. He's the one I saw doing most of the talking before the bullets started flying. Ono ye musajja eyabaddewo. Who is he? Ani oyo? It's a witness. Ono afuuse mujulizi. Ono bwe tumukwata ne tugezaako muwayo, ajja kuba obukakafu. Protesters have been throwing fireballs, Abantu beekyanga, shouting you bakoya Amerika ewaabwe eveeyo. Erabika bulijjo kino kyepulaninga. I'm sorry about your men. Nonsonyiwa ku basajja bo. I need the CIA intel on Rivera and this Apotekel character. I want to know who sent my men into a. Njagala kumanya ani yaseeteza abasajja bange mu muliro. Do that. Sisobola kikola. You and I both know that if the Colombians get a hold of my men, there'll be no handling it through diplomatic channels. Yamugamba nti njagala okimanye nze naawe Resist it. nti singa Colombia amagye gano gakwata abasajja bange, tebajja bateeka mu diplomatic channels, bajja kuba kimenya n'okubajjawo. Kati njagala onyambe mu ngeri emu ndala mbataase. Eh? Kale kano ka Nicolo Jennings kalahizoni okuva ku US Embassy eri mu Colombia kamugamba tofaayo, najja akuba essimu. I had to call your wife to get your number. You okay? Olyoke gwe. What's your status? Muli mutya? Get everybody in Colombia on our ass. Okimanyi nti buli muntu ali mu Colombia ali katofaali kaffe kati? Dry. The company's calling the shots. Okimanyi kati abakampani bebakolinga shots, aba CIA ebintu babiyimiriddemu. He survived. He can confirm we're not the shooters. Yeah, well, Batutute nga ba shooters, mbu ffe twakubye ebyasi. calling it an act of war. The FARC has gone apeshit. Bafakasi kati bafuuse kirala, bookya buli kalu ke baba basiikanye. Away. Bassa abantu bangi. Washington wants to talk this out. Washington eyagala zino ensonga ezivwemu, mwe baagala babatirireyo. What do you need? Ki kye weetaaga nkuyambe? Radio frequency and Villavicencio. Nja kwetaaga radio frequency osobole okutrackinga mu Villavicencio. Capitán. Salgo. Obusajja buzze. Ono ye kabaka gwe battira famire ye mu Bogota. Ku mulundi guli yali yalina akaana akatompozi gwe gasseko n'omukazi. Bino bimujjuza bujjuza buli wabeera awo, awulira ennyika eya buli kala. Akasimu kavuga, kwe kujja agikwate. Adelante, me copio. Mayor, Meja, tukebedde akafo konna, jeep tugisiikanye enkalu. Gringos no están por ningún lado. Tewaliwo sign y'aba gringos. Ono akyagezaako kweyiya. Kati yakwata ebbali n'asooka afuna engeri y'ekipapula n'akigayagayamu, kwe kukifujja mu mukono gwe wano, n'addamu n'afuna ekirala. Ono wamusibidde waliwo engeri ya socket, n'asooka abishotingisa, yagala kwesumulula. Bino abikutudde, yesumuludde emikono. Yajja erudda wano, waliwo engeri y'eddinisha musatu, n'asooka awalampa. Cluster of radio signals. 118 degrees, 4 minutes, 6 seconds east. Ono yatandika okugezaako okunnyonnyola 26, 4. Akalo we kali na buli kimu kyonna bwe kayimiridde. Traded my last favor for that. Get our man out alive. Mujeyo omusajja waffe banayi tutandike. It's poured concrete. I can't get any heat signatures. Tisobola funa heat signature lwa nsonga bino ebizimbe byasimbibwa ku concrete w'amaanyi. Principal's location unknown. Banoonya kyapiri waabwe waali. Ono aba agenda kwe kulengera trident kakali waliwo akabonero ke balina akaba trident. Guards on the roof. Kali mu kabinja kabwe n'akalengera n'amanya nti kyapiri waabwe ali awo. Big show. Yakakubye ebbali ku kkomera. To be that way. Katulina okuyiiya bagenda going blind kuyingirayo munda nga tewali kyebekkaanya kubanga balina tesobola kuyita mu bisenge, tebasobola kwekkaanya bantu bameka bali munda mu kizimbe. Amigo! Amigo! Enferma! Ono yayita kasooja. Amigo! Dale atrás! Dayo, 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 sekula kano. Tosyeguka, ebintu byange biriwo ebikozesebwa, simanyi yagala bikozesebwa bye. Ono yasooka n'akwata kojja n'agiteeka mu kimotoka nendala okwo n'asindika. Eh! Twasiranye dda kiki? Bwetukaano nebaluka kiki ekibaluse? Bagiringozi bazze bale, buli omu yetegeke, kumbe bayingiddewo. Omwana naye yamaze dde okufuna ennene, ayagala kutandika akyanoonya bikozesebwa bye gye biri. Yuno kabaka ayingiddewo paka munda. Lieutenant nasara beetaaga waabwe, tebaleka musajja mabega. Buno ne busooka buzibakira kano bakubye ne Kevin yuno avaayo ne kano asekudde. Nagambye tuli kayitibwa Behind Enemy Lines. Kano ke kandibadde nga akapya, tujja kuddamu aka Owen Wilson wiiki ejja. Kirira wansi. God damn, I happy to see you. For the record, I'm only here because you have $10. Mutuufu ndi musanyufu okulaba nga muzze koona ekitulese tukubanjayo ettaano zaffe mukazaala mu kyekibalese omutaasa basasula ettaano lyabwe buweze gwe Kevin si wa muzannyo. Maama nyabo vaayo gwe. Kakaino kabaka nalyoka aleeta gete weka alese bwenzi otyo koja zizo vaayo bayita wano zigenda okubalula nga bafulumye ebweru. Katonda watu akasajja kadde kagala bamaliriza wayi tandika tugende. Ono yagiyita agulu n'atula mu maaso bubuno buze. What took you guys so long? Bagenda meja tayagala basule. This thing got seatbelts? Eno emotoka erina seat belt babali. Mujje tubagobe. Eh, meja bino byamunyiiza bagringozi bagenze munawe basobodde okugezaako mujja muteretereza abalabe oba munyiririza abalabe emabega otyo. Are you alright? Muli bulungi bannange? Amy McDonald. What the hell are you guys still doing here? Ki kyemukola wano? We need fresh wheels. Tujja kwetaaga emotoka endala gwolagawa? See a sick friend. Nyina gwe ngenda osooka okukyalirako mukwano gwange omulwadde. Kejjukira yagambye waliwo kabaka gwe yalengedde oli jeno eyabadde ali mu peace talks ye mujulizi asobola okugezaako kuwa obukakafu obukakasa nti bano si bwe babadde abatemu kuba kati obuvunanyizibwa babutadde ku Bamerika bokka. Doctor Ramos, favor de realizar 2. Doctor Ramos. N'asooka afuna eggandula, oyinza okulowooza musawo. Mujjukireko mu ka One Tree Hill season eyokuna munewe season eyokutaano. Yuna asembera, waliwo wano kabitama akakuuma, yakakuba ekigaali n'akateekako paka munda. Carlos, gwe sirika. We have a little talk. Tugenda kwogera mu nze naawe. Kale no, tonzita nkosa. What do you want? Oyagala ki? I saw what happened. Walabye ekyatuukawo. Weren't the shooters. Sifa abakuba ebyasi, okitegeera? Understand, I understand. Anti kitegeera kyogezaako gamba. I'm sorry about what happened to your people. Onoosonyiwa ku kyatuuka ku bantu bo. But your government's blaming us. Lwaki gavumenti yetunenya? Ye? Yeah. Well, I cannot contradict them. Sisobola gezaako ba contradicting oba sisobola bayingirira. We're in Latin America. And there are people in my government who want to see the U.S. out. Era ng'agamba nti abantu bangi mu gavumenti ye abandyagadde okulaba nti US, gavumenti ya Amerika, evaayo. The uniforms had no markings. I didn't recognize. Uniform z'abasajja abayingirewo tezirina markings, tisobola kutegeera be badde baani. To tell the media that. Lwaki togamba bannamawulire ekyo? They say you were the only survivor. Bagamba nti kweweka yasimatuse mu bantu bonna ababadde mu peace talks. Nah. The government will discredit me and call me. Gavumenti ejja gezaako okuzijjako obuyinja bwange, entwale ng'omuli w'enkwe. Tisobola kuvaayo. It's too late. Kiri kikeerezi. Wait. Lindako. Wait. Lindako. Unless you had proof. Okugjako ng'olina obukakafu. I'm gonna give you a number. Ngenda kuwa essimu yange. You find anything, Gweoba olina kyozudde, you call me. Bira bukubiza essimu. You think you can stop this? Yengeri yokka gye tusobola okuyimirizaamu kino. Meja yuno, motoka ekyabuguma. Vámonos! Enseguida! Tutambule, vámonos. Bajja babayiga ewalala. Kano kanonya motoka ndala, kafunirawo eno. Eh. Oli bamugambye nti gwe kasita ondeetera obukakafu, kijja kubeera kyangu. Oh, God, this car smells like boiled ass. Naye mwana, eno emotoka gyolese eringa akatofaali akabugumyeko. Fine, it didn't have goat's chicken. Emotoka ezisingawo zonna zibaddemu enkoko busa bwaki. Kati nze nandikoze eki? A little problem there, LT? Stands Okinamu obuzibu gwe LT? Bamuyitira LT, lieutenant. Tell him what you told me. Mbulira ki kyomugambye. In charge, his name's Alvaro. Guy ali in charge ayitibwa Alvaro. Said his family was killed by the rebels. Agamba nti famire ye yattibwa abayeekera. Let's make peace with FARC. Kwegamba buli muntu yenna agezaako okukola peace oba eddembe n'abayeekera tasobola kigumiikiriza. Location of our gear, along with a few of his teeth. Then grab the sat phone as soon as I blew out of that joint. And that'd be a great idea, except for the fact that the bastards fragged our phone. Tebamanyi kati kyakkola. Lindako. Our vid packs. Vidpacks zaffe. Yeah. Ye. Yeah, the vid packs. Vidpacks zisobola okugezaako okulaga obukakafu. Nagambye vidpacks ze video packs ze baba batambula nazo. Let's get our gear. Ze babadde bataddeko kubanga babadde babasindise ku ghost watch. This is a major shitstorm. Okimanyi nti buno busa bw'amaanyi. Our military and diplomatic personnel out of the country. Bagambye nti amagye ga Amerika, Priority is my men. Personnel yonna ekwatagana n'obuyeekero oba obugye bwa US erina okukwata okuva mu Colombia. Rivera. Ono tayagala kuleka basajja be bamega. Omusajja akulembedde abasajja bano ayitibwa Alvera. CIA erabika emumanyi mwesebo. You and your Langley gang got played by your source. Mukimanyi nti gwe ne Langley baba playinga source yammwe gye mujja obukakafu. We're putting together a scenario linking your Tugenda gezaako gattagatta scenario ekakasa nti abasajja bo be baleese obuzibu, naye baadde tebakikolera Amerika. any political Kati aba CIA on their own, bought and paid for with Colombian drug money. You're not going to burn them. Baagala kupangapanga, bagamba Those men have families. They kwegamba information gye baagala okureleasinga eri gavumenti ya Colombia nti abasajja abakoze kino bapangisiddwa bupangisibwa batemu butemu, wabula si bakozi ba Amerika. situation. Ono yamugamba, saagala okola ekintu ekyo kubanga oba ogenda konona reputation y'abasajja bange. Soldier, unless Gwe soja standing down in Leavenworth. Gundi. It's Commander. Bampita Commander. And I'd advise you to back off. Ate nkuwa amagezi, back off, biveeko. Amugambe tojja kwonoona reputation y'abasajja bange. Mbusebo bono bapangisibwa bupangisibwa, era gavumenti ya Amerika ebadde tebimanyiiko. Kwegamba information gye baagala okuwa Colombia, gavumenti ya Colombia, nti bano bapangisiddwa basajja ba drug lords. So, Kevin, let me ask you, that fence is wired and hot. And you were gonna break into there? Sengenge ssebo nga muka. I thought barn. Kuliko umeme volts 276,000. Easy and secure. Tukoze tutya? Things look old, but they've had some high security retrofitting. Think you can get us in the doors? No problem. Oza tusobola okukwata ekubo nkiyingira munda kono? Tewali buzibu, tujja sobola okukiyiya. Wait a minute. Lindako. The well. Wano waliwo engeri y'oluzzi eki? Water tower, that well. Gotta be connected, right? Olwo oluzzi lusobola okugezako tutuconnectinga munda. Pipe. Yeah, hell of a thing. Uh-uh. Olagawa gwafande genda mu luzzi yono omusajja yabaki. Kati ne bayitawo, beetaaga video packs zaabwe, zijja kubaako obukakafu obukakasa ti si bwe bakuba ebyasi. Not fair. Hypothermia will get him before his air runs out. That is if he doesn't get strangled first by the root of a tree. All right, you know what? You guys suck as cheerleaders. You're right. Blast our way in, fight a battalion. It could work. The easy day Was yesterday. Yeah. Ne bajja bamusindike munda, kyava akkirira. Push the car, don't start it. I'll go this way. Nono ka oxygen kalabika kaweddemu. Kicupa yaleka mabega n'asalawo ayingire munda. Got anything? Waliwo kye waafunye? Ono akyakoona, oxygen amuggwako, kintu kinywevu, takyasobola kudda mabega. We need to start thinking plan B. Tulina okugezaako okulowooza mu nsonga eno. He's still kicking, I know it. Nze nkimanyi akyakoona, tube bagumu. Bakano akakutudde. Wabula afwa. Oh. Vaayo, vaayo. Yuno. Bitch. Guguno ogwana gwa malaya guvuddeyo, akikoze n'avaayo. Kaakati kukinjaga muntu. Balina osala amasannyalaze agali ku seŋŋenge. Beera mwetegefu. Yasooka n'ayiwamu ettaka oba generator, yapipiramu gumu ebiri n'esirika, alarm neteekebwako, amasannyalaze gavuddeko ye. Ono agenda okukwatako nga tekuli bumeme. Kafaani kafaani kekyanze iki kyate. Ono yajja yekkanya alabe ki ekigisirisiza. Ey, parce, el petróleo que nos enviaron está más sucio que agua. Diesel addukala, filter yonna efuuse obuzibu. Gwe sebo, diesel, diesel addukala, we bamufumitira eyo kafaani. Ono asituka naye ne bajjawo bamukutudde. Sobola, sobola, sobola. Ono najja aggulire munne. Kakati batuuse munda, beetaaga bikozesebwa byabwe. You don't think they'll mind if we crash the party, do you? Naddamu n'agikuma buto. Waayo ebikomyewo biteredde. See, it's here. Got some security guard? Good to see you. Yeah. Kiyinza okulaba maani, naye tewali buzibu, tugende ku kituleese. They didn't bother to change the factory passcode. Baguddewo kano kateeka kalamu. Trigger the alarm. Ekisajja kitaddeko alarm. Door. Kill that alarm. Mukwate ebyaffe tugende. All right, find those big packs. Got him. Good, check them. Nothing here. Tewali kiriwo, buli kimu kyonna bwakisanguddeko, information yonna bagisanguddeko. Kuno tekuli information. Ha, kaakati nno jjukira kali kabadde kataddeko alarm. I got the door. Wayi tusiranye obusajja bubuno buli ku geeti. Mwangu tugende. Video zonna ziri empty, data yabadde wiped out. Bamusanguddeko yenna. Kalino kameja kaze. Abra la reja, huevón. Mugule geeti mwe. Genda okuza amaaso gamba gwaggula ku geeti bane mulye kavwa. ¡Rodríguez! La torre, están en la torre. Kuba sniper oyo kano ne katambuza ono gwe kaliko kataala yakuba mu liiso. It's rock and roll. Ke kaseera ka rock and roll bannange. Ekyasi kifuse, ekyasi ebweru wawawa kojja yiiyo. Ne bano bafuluma batandikira awo kumbe. ¡Venga, venga! Muyingireyo, obusajja buweze. Kyapiri jantugende, embwa ziweze. ¡Ya se puede! ¡Vamos! ¡Ahora! Boyi tusiranye. Pop smoke! Babafunziza, tebakyalina we bayinza kuyita. Damn it, they got here fast. Mbwa zitufunziza kati. Never lose them. Tugenda kuyiya kaki. Eh? Kabaka kyava abalage n'okwekanya wano waliwo obusa buba bukyayokya. How much smoke we got left? I got Tusigaza smoke yenkana kikono butono nnyo ddala. That'll do. Sokoleke. I'm gonna need some cover. Yo, got Yasooka nayola obusa nga bw'ateeka muno. Ono n'asooka akwata omugugu gwa kojja. Ono ataddemu obusa obuwera mu ddakiika atono nnyo ddala. Kati buno engeri gye kalina binoculars, yekkanya ne heat. Kati obusa butadde mu mmotoka, oli bw'ateekako binoculars ye abalengera ng'abantu abali mu mmotoka, kubanga obusa buguma. N'alyoka agisimbula n'asindika. Bulina binoculars, kwegamba zikebera heat signature. Kati obusa yateeka muli, ono n'akwata ekizuka, emmotoka egenda, bo ne basooka beetooloola. Ye bw'ateekako kino alengera ng'omuntu avuga maaso, kumbe busa bubuguma. Kamotoka n'alyoka akabalula konna akamaliriza. Eh. Bo balowooza babasekudde. That shit worked. Mwana, obusaba bwokyezza bubi nnyo. Ate bo ne bayita wano. ¡Veremos! ¡Veremos! ¡Buen tiro, mayor! ¡Con cuidado! ¡José! ¡Está muerto! Vamos a ver. Bano bayingidde ekibira nateera. Commander, we took our shot. We tried recovering the vid packs. We came up empty. Tugezezaako okufuna vidpacks, waba tetulina kyetufunyeeko. Can't come home. Tetusobola kuddaka. Range and get ours before they get us, huh? How about that? Lwaki tetukwate kuba obusajja ne tubulumba nga tebunatufuna? You know it. Ekyo mukimanyi, temujja kusimatuka. What's your situation like there? FARC has started their attacks. They bombed a school bus, killed 12 kids. Ono agamba nti abafakisi kati bagezezaako okwongera mu attacks zaabwe. Babominze school bus ne batta abaana 12. 3 months. Kigambibwa nti myezi 3 Flesh. kumpi kitundu kyakakadde ky'abantu ekijja okuba kifudde. Go back over the mission in your head. Njagala muddemu mwekkaanye mission ene mu mutwe gyammwe nga bwe yabadde. Every branch snap, every bullet hit. Why? Mwekkaanye buli kimu kyonna, mugezeeko okufuna information. You, Sean. And I sure as hell didn't train you to give up. Era nga nkakasa saakutendeka kupowa gwe, Sean. Focus intel on the Venezuelan alliance came from Carlos Rivera. Era ng'agamba nti information Code eyabakwasiza yavudde kabaka ayitibwa Carlos Rivera. bombings and Carlos Rivera era ye yakulembera ne kojja ezakubibwa mu Bogota. Alina handler ayitibwa Petikwera. Mbu Carlos Rivera ye yabalopye nti bakutte kuba okuyingirayo. Mpa essimu yo. Give it to you. Nsobola ogikuwa oba ogyagala. But you need a proctologist to. Ojja kwetaaga cryptologist. Cryptologist ogezaako kwekanya information mbwe eri ku simu yange. Already to relieve me. Actually, Commander, I do. Bamugja mu buyinza, naye nga bali abagambe nti waliwo ayitibwa Carlos Rivera yasobodde obaloopa information yagijemba CIA. What now? Kyokka Carlos Rivera ye musajja y'omu yatega kojja ezabatuka mu Bogota. Alina handler ayitibwa Potekwera. Thanks. All right, shut it down. Eno baabagobayo military personnel bonna, babagambye bakwateko bave mu Colombia. All right, mission walkthrough. Mission tuddemu tugiyisemu amaaso nateera. Greg had the overwatch. Greg radioed in to our position. Greg yabadde ku overwatch. Right? Greg saw the black hats coming. Yalabye obusajja nga busembera. Sure. Yeah? Which wasn't with our gear in the barn, right? Okimanyi nti Spectra yasigaddeyo? Spectra teyabadde mu bintu byaffe. Still be out there. Yeah. Ate erabika ekyaliyo kona obutereevu. The bad guys. Yeah? Gear up. Tukwateko bwe tugende, tugende tusikane overwatch we yabadde, kubanga wayinza okubeera Spectra. Yajja akuba essimu. Kati essimu yagikubira Geno. Geno nowa Colombia. Geno. Are you absolutely sure? Nfunye obukakafu koona okakasa? Needs to know that we didn't do it. Waliwo obukakafu bwenfunye obukakasa nti Abamerika siffe basekudde. Puerto Limon, 1700 hours. Okay. Nambulya we bayinza okusisikana n'essaawa n'azimuwa. Pray that what you say is correct. Kansabe mukyogezaako kugamba kituufu. Tomorrow will be the bloodiest day in the history of my country. Kubanga enkya lugenda kubeera lunaku lw'amannyi mu byafaayo by'ensi yange singa kino kyoyogerako kiba kituufu. Simu n'agijjako, kyava asooka asaba ku makerenda. Bajja bafune kamera eyitibwa Spectacra, yali ekwatiddwa Greg. Greg yali overwatch ye. Kamera yekyabika teyatwalibwa kubanga mu vidpacks zebasikanye tebaddeemu. Kakiba kitegeeza nti yasigala erikodinga. Basembera. Ono yagigwako yiino ng'eragira ddala obusajja nga buyingiramu ng'ate bo beetaasa. This clears us. Mubutuufu kirikirya kino kijja kuba kitumala. 1 hour. Jena ajjaddeko no mu ssaawa 1. A minute, guys. Banaye mukyali ku ebyo, obusajja butulumbye. What? Buubu. Bitch, how these bastards Butegedde butya nti tuli eno? against the mountain here, and the only way out of here is through them. Kye tulina okukola, kwata kuba okuyita mu nsozi zezoka. Banaye tugende ngaobudde bukyali. That stops the war. Don't lose it. Eyo information togisuula nti ye kyekiti kyokka ekitutaasa. Quiet. No guns. I didn't know you were gonna say that. So should we are, brother. Greg and Steve. Kino tukikola kulwa Craig ne Steve. Tiye kati bagenda kukozesa mundu, wabula bagenda kubugjawo ngeri ya kikomando, kubutuga kubunyola nsingo. Kyekyoka kye bagenda okukola. Boyofa mu kimugunyu kasita bakwate ensingo wewe, kasita bakwata ensingo tebakunyega. Kano kaganyi. All you Americans think you are Rambo. Mwena Abamerika mulowooza muli barembo. Kuba bullet. I prefer John McClane. Nze at least ompita John McClane, ye yali soja omusufu. Ebyo birembo byo gasiya. Oye, Dario. Muévese en ese río. Me copian. Bantu baggwawo. Dario, Rafael, me copian. Ono abayitayitako naye nga wa yawulira enswagiro juya ne mutendeke n'asooka kakana. E, tomanyira bulo bulo yajjayo mujolo. Lekeraawo. Alvarero bamuguddeko. Kakati gwe ssebo ne bajja baatike mujolo kwokya kiki kamulya teka akasaze bulo twatwatwala eri. Ee, ne kakwata mukono kakutuka yakuba bolozi. Oo, vaayo obwangu, obwangu buli wano. Vaayo, vaayo. Kamukuba ebikopo, kamufumita mu mukono. Ekya kyayitamu mukono kyavaako kyate nakuba mu kifuba, wabula kamuyisiza mujolo mu mukono. E, kakati gwe ssebo nkuggyeko ensingo, nkuggyeko ensingo. Go on. Kikole. Give people the truth. What about your wife? Your son? Ye mugamba naye ate mutabani wo? Would have wanted. Ate mukazi ogoza kino kye bandikwagaliza. Eh? Death is all I have left. Okufa kyensigaza mu bulamu. Sikyalina family, sikyalina ki. Kikola oba okikola, nze sejjusa ku byenkoze. Bantu mwe mwetaaga okuvaawo. Jeno naatuuse. General Velez. Carter. We've secured your man. Where's your proof? Obukakafu buliwa bw'ofunye? This man's a traitor. Ono omusajja muli wankwe. Give him the vid pack. Wama muwe vid pack. We have footage of him killing your soldiers on. Tulina footage ekakasa nti ono omusajja yeyatta basooja abo, si ffe. Mi general. Onaatandika okologa kakaina, ate kirabika jeno akolagana n'akasajja kano. Eh? You working with him? Okola naye? He works for me. I'm his commanding. Akolera nze, nze commanding officer we. When I was Jeno ye yapangisa abasajja bano. Bwe nali omuto myaka 12, his throat nalaba abayekera nga basala famire yange obulago, bazadde bange, maaso gange. to hunt them down. Nensalawo mbayiga empaka. What about your talk of peace? Ate ebyeddembe byemwaliko? You killed. They're your allies. Abasajja be watta. Sacrifice for Colombia. Nze bino byonna bye nakola, baali basaddaaka bulamu bwabwe eri Colombia. In the peace talks. My men. You set us up. Watusettinga up, musajja gwe. Mutte. Videotape the bodies. Wama Karosi, kwata mayiti zino, ekisigadde n'ebisigadde tuve wano. Rivera! Lindako, Karosi Ravera ye. Bogota! Oyo Karosi Ravera ye yateeka kojja mu Bogota. It was you. Ekitegeeza gwe wamusindika era. Kill him, Al. Ekyo kya bulimba. Wama mutte. Rivera has a handler. Alina handler we. There's a Potaquila. Ayitibwa Potakwira. Karosi yateeka kojja siba yekera, which means ono omusajja yamusindika Apotakira. You? Igwe kati jeno ya Apotakira, linnya lye bakozesa gyali. My son. Nosindika Karosi n'ateeka kojja They died. ku US Boot Company, natta mutabani wange ne mukazi wange. Fights brought us together. Munaye, twasaddaka obulamu tugezeeko ku kutaasa Colombia. No. Kyatugatta. America killed them. Amerika be baabata. Killed them. But now Kati we'll win. tugenda kuwangula. The guerrillas. And we will kick the Americans out Bano bagenda kuvaawo. to us again. Abayekera tubatte, ensi esigale yaffwe. Us into a new era. Two lives. Ono yawulira obusungu kubanga amazima kino kyonna abadde akikola ng'amanyi akikola ku lwabakazi be, kumbe jeno ye yabatta mwennyini. Kino bafumise kikuba bullet kikano. K. Yawulira obusungu. Mazima bulijjo buli kimu kyonna kyabadde akola abadde akikolera mu nsobi. You know, Akasajja buli kimu kyonna kabadde kakisetinga kajjeno Colombia. nga kyekava kakisetinga lwa nsonga emu, bukeetaaga Amerika eve wano ng'ogasseko n'abayiikira babeetire baveewo. Betrayed our country. Ono omusajja aliddemu ensi yaffe olukwe. Betrayed us all. Fena fena yatulyamu olukwe. This is so wrong. Buli kimu kyonna kyembadde nkola mbadde nkikola mu bukyamu. Kono kati ke kaseera obitereeze. Information yiino okwekakasa tufe tetulina buzibu. Kyava agimusimba. Kaakayino twavaayo ne bakwolekeza ku ttaka lya Amerika, basobola okukwata ekkubo okudda. Wabula bambi waliwo abatasimatuka, baali babiri, balina okugezako basiika, balina obaniriza mu kitiibwa ekyekika ekyawaggulu, ekitiibwa ekyekinamagye, kubanga bafiira in the line of duty. Bagirako ne bendewera ya Amerika mayiti zaabwe. There is a special breed of warrior, Onagamba nti waliwo oluzaalo olwajja olw'enjawulo olw'abalwanyi. a common man with uncommon desire. Kwegamba omusajja owa bulijjo atalina kwekomba kwa bulijjo ate. He stands alongside America's finest, Nga ye alina agezaako kuyimira ku mabbali g'abasajja basooja Abamerika abakyasinze. the American people. Ng'ekimugezaako mukozesa kino kutaasa abasajja ba Amerika oba abantu ba Amerika, ng'ayiwa omusaayi gwe. I am that man. Oyo omusajja oyo yenze. Kwegamba enjogera y'ekinevesiiro buterevu nekatuuka ku ntandikwa z'ekkomekerero zaako. Nagamba Junior, nga bulijjo buno busiga mu Qs Digital Studios. Majestic Plaza, level 3, cup number 21, ngogasseko ne bwayise abankuumire. Nearly 3,000 years ago, the passion for one woman ignited the greatest battle ever fought for love. I want her back. Will you go to war with me, brother? We're sending the largest fleet that ever sailed. We need the greatest warrior. Achilles can't be controlled. Be careful, King of Kings. First, you need the victory. I won't ask you to fight my war. You already have. No son of Troy will ever submit to a foreign ruler. Then every son of Troy shall die. We will be together in this world or the next. Immortality! Before my time is done, I will look down on your corpse and smile. For Troy!